Banna Uganda abawangalira Bungereza ne Bulaya yonna muliridde ku mukeeka. Babategekedde ekivvulo ekyobwerere kitumiddwa Free Community Day Out okubaonya embeera y'ensi tutunuza kibumbu kitayire ng'enkoko emaamiridde awali embwa. Ekivvulo kino ekya Free Community Day Out Valentine Extra kya lwa mukaaga luno nga 23 ogwokubiri ku Royal Regent Sole Island ne mu Bungereza mu ngeri y'ebinywera by'ebigenda omukazi yasiba embwa yabba ku mugugu. Abayimbi kuliko Sophie Nantonga agenda okubayimbira ennyimba ze ez'enjawulo. Zigunnuma binyuma akamaso abasajja nsiri bakulimbya abakazi butayiga wansumulula n'endala ezinaabalekanga mwenuguuna n'okukuba obulatti ng'omusezi aliraanye erimbo. Ow'ekkobe Doliini Mutiibwa ne Maiko Kinene w'omu yekka bw'ati nabo baakulya mu ndago mu nnyimba zaabwe nga leka kunjogerera ne Laavu Kyambalo, abakazi tuli Center I Don't Care omweyogereze specialist n'endala. Ekivvulu kino ekya Free Community Day Out Valentine Extra ku Royal Regent's Hotel Iceland ne Bungereza kyabwerere si kyakusasulira yadde omunwe gw'ensimbi anti ayagala omuntu weyamunyiriza ekyemisana kinyiriza lukokola. Ujja kubaako n'omufuuyi w'omulere atalina agoba mu ttalanta omulere engoobi. MCA Papa Jasper Ntege musajja wa Kabaka Songa ba DJ kuliko DJ Nash ne DJ Robert K ne DJ Omuwala Kamba zaamazeeko nga muwogo wa gulunva kati nkwate wansi mmere. Ekivvulu kino ekyobwerere nga 23 ogwokubiri kyakutandika essaawa 12 ez'akawungeezi okutuuka essaawa 10 nga bukyanga kuliko nnyama y'omukyoma wamu n'ebyokunywa ku bbeeyi ensaamusaamu okukinoganya nti owooye ewuwe vivi likutikka ekinywa ky'enku. Bosa Tainment ne Dani Luge be bategese ekivvulu kino ku lw'omukaaga luno so nga Jobs Link UK be bataddemu ensimbi okusanyusa bannayuganda abawangalira e Bungereza ne Bulaaya yonna.